Kasimondo village Benamo tusanga Akoke kalo cafe Kasimondo Akala matendo Mwetwebelela Netusala stress Tuli basomesa benjawulo Tukusesa wetwikiriza Mubitone tuli bamanyi Abaana ate kakati baasibyewo kibe ekisumuluzo baakitaddewa ikati ate bayenjedde dde abaana ba wano bannaani akasana ke kasana wabula ekirungi bannyanikiddeyo obumwanyi bannaye naye neera bulabika bunaatera n'okukala naatera okunzija ku manja bukaze kanje ndite pita oyo ajjajje abupime naye nno bunaavaamu ssente zenkana kibuno bannaani kyokka ng'ate ogusajja engeri gye gubanja nze ngumanyi era kati gunaatera okujja nga gusunda ogubuto gwagwo gugira ogutwe n'agakofiira agataguva ku mutwe eno nagyeriira nze sirabanga na ssekukulu ya bwavu ng'eno muntu n'otuuka n'okwewola essente ezigula ennyama kyokka eno nagyeriira oba naliko ki kubanga saali ewoze ssente ekyaliwo kye nnaaliridde ono ogusajja gunaatera okujja nga gusunda olubuto naye ne bumwanyi temuli na ssente zigenda kuvaamu si gwe gubanjanga ki gwonna ogulina omululu mwe gutunuuliranga ogutalaba ogwo mu bikoofiira gunaatera okujja nga gukiika ogubuto gugusunda gujja okubanja leero nze simanyi nakyakukola omuntu alabidde ku nsi eno Kasimondo ono abonyaabonyezza nze kantuule wano mmale okulinda abaana bano baleete ebisumuluzo kirungi nkusanzeewo woli musanyuka biki okundaba wajja gonoonya kati ontambuza mu musana nsimba akaggo okunona sente zange kati ontambuza mu musana nze nsimba akaggo mbu nzija okukubanja leero mmeka krisimansi tenaggo lwaki tompa sente zange ati era kakati nange obumwanyi buno osanze tombuulira mwanyi nze sigenda kulyezo omwanyi namwe ekutiya 3 njagala nkuleetere ssente zo tombuulira kasasiro wa mwanyi twayogera ssente nakuwa ssente era njagala ssente mu ngalo nange sigambye kuwa mwanyi naalibadde kugamba nti emwanyi ze naye kugambye ngenda kutunda mwanyi nkuwa ssente ze era nzikusanze wo we nazijja leero mmeka kalenda ye ekugamba leero mmeka krisimansi tenaggwa bumba temumanyi kukola ssente kubeera mu ngalo zammwe muyiga okuwa ssente z'abantu ekitiibwa olunaku lwemba ndaganye naawe nti lwompa ssente zange zinkwase ontambuza musana nkunoonya ku ki nga nkunoonya ntya ng'olina ssente zange lwaki gwe tonoonya n'ozinsasula ssente nja kuzikuwa kubanga nzimanyi ate era nina ssente kubanga nina emwanyi kuleeta ssente zo okuddamu okundaba wano nja kujja oba ndeeta mmotoka nentikka buli kimu nja kutwala eze obwo butembutwale buli kimu nkitwaliremu n'obubwa mbutwaliremu ekyo nkyogedde kulaga nti size wano kusaaga siri muzannyo zaali ssente oba twalagaana bintu nkubuuziza leero nanona ssente era nja kuwa ssente so si bintu byange kati gwe lowooza nti gwe nsinga okutegeera tujja kulaba tebiggwera ye kalowooze nti yansinga okutegeera bawoza bukadde magezi ag'oyo galiwa kirale kijirabuto nze namanya dda baguyali ero olubuto biddibu saali ssente awambagana na bintu twatwala ente zange nga zitwala kuntomedde wokusatu gwakatikuwaliza lyawe kiri kitomedeki musate mwalimu ebintu okumanya nga bamanyira ekibageza n'agabuto ate eti atusanyisa okusajja kwenda bano okwisalola ngugera unfulani nkukola ekigo
wali kuva Soko otula ennyonnyole bulungi obudde n'okugwa kiro otulirako nati abaana basibyewo tebannaba kudda ogudde ofunye n'ebinuubule sikirabanga kiki kiriwo ye naawe ojjo yenjeera nnyo mu musana kati ate obadde ozunzaaki okukolabako naawe okusajja olabe bannange ofunye n'amabwa ye kaakati ate obadde olagawa kuzunga kyogusajja ogo ojja naawe ozunga mu musana buno obudde omuntu atuulako ewuwe kakati laba byotuuseeko gubadde guvaawa nze nagamba dde oyenjeera nnyo okusajja labe gunkoze negunsuula ekyalo kyononese kino kasimondo kisajja ki okusajja ogunene ogulina obuto bwe guti kino ekyogubuto osanze ng'eriko omwana kibadde kiva wano kummanja ngakubanja abanja akyo ate oli tajoogaaleggwa yogera mu kifo eky'essente sabayagala mbu kutwala bintu byange mbagejjera ago agabuto bagejja ga bukumpanya katulunga akubanja ki akuwola 10 ayagala mutwalo ngatadda kitya ate eno kulisimansi zino sekukulu munnange ezitagwa ezajja ate eno ebadde ya bwavu okufa obufu otyo ate nga sinagenda neneewolayo ssente nga njagala okulya ku nnyama mwanyina zaani yakuloga kundoga abantu bakyowolayo sekukulu obulufu obukuli ngawola ssente olwokulya enyawo ku sekukulu obeera kulya bujanja twandibaddewo wulira obukopi obumujjudde abantu bakyowolya sekukulu kale mulaba ono omukopi bekopikopi ate gwe nze ate nkumanyi nnyo obwavu obukopi oba nkuyite ki gwe wali ofumbyeko ebijanjaliwo n'obijja ku sekukulu ennaku enkulu abantu bonna ekyalo kiwunyafumbe ng'ofumba ebijanjalo ng'omunaku ennyo yagwe olina kaki toyina wadde akajiiko k'ettaka wadde akasolo k'olunda wadde akanyonyi mu lujjaalu nali manyi nti otegeera ate lwaki sitegeera obuluvu obukuli nawola ssente bajja kutwalako ebintu bibyekulabwa buvu ate bibyo ate gwe era tolina naye nze nina ne basanako obusenyi bati era nsigala nina naffe yakuzaala waka waffe oba wakuzaala wala obuluvu obukuli bajja kutwalako ebintu totegeera mukazi waki kale laba bwatunula n'omutunuulira yenna nga mutotoba gwe gwe batazaala wano fena kasinga azaala gwe omwavu beyave toyina nandowooza gyolozaamu yakigagga ojja kulemera nnyo obuluvu obumuli newanga n'omutunuulira bwafunye omugongo yenna kumwezizeeko obwavu endi embi ogyo nene neyekulusanya talina magezi n'akatono omugagga ayogera n'omwavu nze neebyange ojja kulemera nnyo omubwavu kubanga olina endowooza y'obwavu omugagga tayogera na mwavu twala obwongo bwobi nze ndi mugagga kubanga nina ebyange era tugenda kumuwa obusente bwe ate bwe bunannema nina ettaka nina embuzi nina ente nina buli kimu kiri wano ewange ngenda zimwa kayavuwala kanakuba ennakunaku akataliddamuko ku magezi ayogerengako n'abagagga afuna endowooza y'ekigagga naye aveeyo nze nange nkyeguya nze seeguyiza ddala saagala ate kwogera n'abakopi kati olwandeetedde ki ekyo okujja kwegamba okuveve ng'obuveveenzi nga vevenga nange oyo ate omulundi omulala ajjajja emmulaga bwe bakola ssente naye afune ku ssente yebuuzengako kufa abalina amagezi Ani ono ntawanya kati halo gwani gwe mutabani gyendi mwenu mutya mukulika ennaku enkulu tuziiseemu eno naye kiri eno abeka gye bayina esenga awo ali ku buzibu ali ku mabanja ogusajja ogunene gumulibi yeewala ssente yeewala ssente krisimansi eno erese obuzibu ogimazeeko otya omukyala yanobye mukazi oyo yanobye ngaate anobera ki anobera ki abantu bakyanobera krisimansi obutagula lugaye lwokka kitanobya omuntu enaku zino abantu abaati tebamanyi nti omulembe gwakyuka
nviiri ngoye ebyo nabikyago by'omukazi kino kitalo singa abaana yewera abakazi bano olwa krisimasi yokka abantu ne batuuka kuza ebinene bwe bityo ne bali amabanja ne bewola krisimasi egenda okuggwa nga balina emyaka 10 kubanga bakule ku lunaku lukulu kati lwawedde kati mbuulira naye kanzi yeyeyo mpolampola nti nja kujja nkulabeko mbuulire bulungi naye kino kitalo beera bulungi kino abantu emulembe guno bali kuki nebeera ku krisimasi olunaku olumu erutini nonone sente obulamu bw'abantu bonna abalala bagenda basabaana bakola kyamaka negononeka kuba krisimasi kiki ekiri mu bantu kati omukazi yagenze kunoba ate oli muwanyinazi ali mabanja singa ali ebijanja nabyalo kati n'omukazi gomesi yokka simanyi ti yaguze gomesi yaguze biki anoba kino kitalo abantu bakuliza ebintu bitaliimu Ole omukopi wa wano yalazeewa n'abakazi ebigere bitutunda omusajja n'alemwa n'okugula yadde koota y'ennyama nange nga nyimirira mba nange nga ngamba nafundula nina omusajja bannaye n'omuntu akoowa n'engoye zenjezeza zimala siraba kimmenya kubeera agenda kuddaano nga nvevengerako buvevengezi sisuubira nti asobola n'oleeta akagaati ka mwana akaabo okyo olaba krisimasi emulema oggulirako ebyokulya omukwano leero ng'ogudde mu ngoye kiki owaayi mama ŋambako nti gyebale gyewampadde enkola kiki ekigenda mu maaso anyway gwomanyi kyobadde ebyo tusooke tubireke kubanga gamazima nkooye tashaka nkubulire nkooye omusana ogulaba engeri gye gwakamu bali njagala onyamageri ku mazzi naabeko ogweko ekibuno kino musajja atuweeyagaliza bw'ogenda okulaba ng'oli levo ze bateerayo amazzi obadde ki kyamanyi ki kyonkolera wano kindeetera okuteerayo amazzi tasha bakulonsa yokooye ddala gy'ova kikyolaga nti obadde ogenze kukola kyokomyewo nakyo kiraga nti omwami akomyewo waka ava kukola ndyoke nkufeeko nkuyamba ennyo nga bw'otuuyanya ennyo okuteeraako sirika esonyiwa n'okuneesonyiwa omusajja omukulu ne koota y'ennyama koota kale nowandi tuleetedde kabuuyi ne tugamba okoze nnyo naye ne koota y'ennyama yakulemye okugula mu krisimasi omukazi gola afaanana bati wazidde waffe nga ndi musiiwuufu n'olugoyi obugoyi lwakulemye okungulira ku ssekukulu ojja onvevengerako osimbamanyi era yamazi ohengo galinde tuli kuki wano naye kati kasooka embuuze kyogamba olwokuba tewalidde ennyama ku krisimasi omwaka gulimu ennaku mmeka lwaki temubeera bagumiikiriza naye nkubulira ekintu kimu wandibadde mugezi n'otanfugumirako kuba nnakwesonyiye yes lwakiri nowanditukinye n'ogula kabuuyi netumanya nti olina kyokoze wabula okomyewo oveve ng'ofuguma tera galinde kwolwo lwe walemye okugula ennyama ne koota ku ssekukulu abantu evvumbe liwunya ekitundu kyonna nze nfumba omujanjalo n'ebinyeebwa omanyira yesebo omwaka gulimu ennaku mmeka lwaki temba bagumiikiriza wagenda okunffe nga ndabika bubi otajidde wafudde anti kati kankubuli ekyo wabadde tukimanyi nti sina sente tetuyomba tekitwetagisa kwereega bw'onaafuuka omusajja mu maka gano n'okola ebikolebwa omusajja buli kimu nja kikola naye kati sigayina tasha ani akuluga wekizibu kyange teryaduka kwegamba okyuse mu nnaku gwe buzibu bwange yes okyuse mu nnaku bbiri lwa yes
gwe nga osobola okukyuka n'otatuletera yadde akagoye bwe kati kakulemye oggudu sijja kati tukaya togenda kunegayiza bwegayiza lwakuntirayo jetereyo nze bajjajja bange bankuza ne baŋŋamba asobola okukolera buli onyumiza abajjajja kyake wamwe n'obukopi mulikyonna nga gannema ngagende walala bwebanga Christmas ekuyombesa paka kweki gaali kulema nfunawo ki wano ne bwe ŋŋenda nago kanga twali bw'oba gweyaga nkimidde asiriwalirako busiriwalira amanyi kasajja gwa kampi nze newunya bane ndabye n'okulaba abaana benzadde simanyi oba nnajjamu kwogwo omusaayi gwamu ogwo omukopi guwunya n'okuwunya mwana gwe Linda ng'obadde oludde okujja okundabako mukyawa nga nkukyayira ki mwababuze Christmas temwalabiseeko yadde kirabika mubadde mu kutigguka maama sokoleke Linda singa obadde obeera mu maka gange nandigambye nti onsu like ozze kunsunga oba kunkeneka nze nakola ensobi bwe nali sinava maka g'abazadde bange naye simanyi nti nkola nsobi sikyanenya nze bano basireyinga ne bakola byabwe nendyoka nfumbirwa akantuntu oluntu akatala nakuleta yadde koota ani okoota y'ennyama ndibaddewo yadde kabuuyi yabuze maka gange oliyo enyanyaalo akantu oba omusajja ŋŋambye akantu nze nsula naye nze mbeera naye nkugambye akantu tokinkyusiza kati ku byonna ekikujjako waya kyekyaki mbeera ntya n'omuntu eyeeyita bba wange nze nava maka g'abazadde banganyirira Linda ntunuulira onneetegereze bulungi siina kye nali njula oluntu olwo ne lujja nga lunzungirako ate so nno nali nduganye nina mukwano gwange eyannemeralemerako at first yandaga nti muntu naye maama ku luno yandaze obukopi obuli ewaabwe yadde kabuuyi mu maka gange teyalinyeemu munange nina omusajja nze sikyanenya basireya abeerawo neyesireyingira n'agamba kabeere emirembe gye yeggulira yeggalira alya buli kyayagala kyayoyeza yambala buli kyayagala nejjusa olunaku lwaki nafumbirwa naye okimanyi ensonga ekuyombya nafu batya obutalya ennyama ku ssekukulu ekyo kikuyombya Linda ennyama nkoko tuzirya wano sirika bimala byoyogedde bimala simanyi oketaaga nkakuwa okatwala kubona ekyo ekyakulemya obufumbo kati ozze kusunga wange oba kummanyira bumanyizi Linda tambula onviiri tambula bba maka gange kitono nnyo naawe ekikuyomba kitono batya okugamba nti nze Linda nalidde ebijanjalo ku Christmas n'olyoka onsimbirako amannya ovevenga enganga n'ennyama babira nkole ntya ne olulala lunaku Linda nkoyo nnyumya naawe tambula genda nviira tongoba ekyo nga lwaki sigoba ebyo tubiveeko kati byesonyiwe toddamu byogerako tubefuula abatabitegeddeko tubiveeko tubireke tudde ku mboozi endala kuba maama Linda mwana gwe nkubuulire sirabanga Christmas ebwangeeno ate etya sooka ontunuulire Linda kulaba Linda kanyiriro kendiko safunye wadde n'essimu eŋŋamba nti ngendeko out safunye wadde na muntu ampita nti tutambuleko naye naye sooka ontunuulire wadde n'emu kyekikubo by'omutwe ye omanyi obutagendako out n'osigale waka ku Christmas naye abawala b'ennaku zino mwabaki n'abakazi ate kiki Christmas mugirabamu ki ekyenjawulo abanoono osanga eyo oli yanobye musafunye olugoye lwa Christmas sifunye ennyama ya Christmas kati nva wa Tasha ali mu kuyomba ng'akasajja we katamuwadde ssente za nnyama teyafunye ennyama era omusajja amugambye kulya bijanjaalo awulira n'awaka wamutami yejjusa n'ekyamujja ewaabwe naye nga just lunaku lumuwe luti kale nawe byoliko bw'otagenze awutu ng'olinga bw'obadde weetoddeko si egoshane wa bulijjo bannange nedda osanga omuntu ali mabanja lwa Christmas kiki kyemuliko nze Christmas ngirabanga olunaku olulala era nasigadde nga Linda wa bulijjo naawe oli shaani gwendaba bulijjo obutagenda awutu tekyakukyusizza Linda wabaaki siina kyennaba onaavayo eyo mu analogo gy'oli oba mulina ebintu bye mwagala ate nga tebijja Christmas olunaku olwa bulijjo
nze olwo teruntwala mutima kankubuulire. Sweetheart, nondeka mbulamu obuzibu bwenti mu Krisimansi muno. Ddala n'onooba olw'okuba siggulidde ennyama. Krisimansi y'olunaku olumu. Tisiguze engoye n'ogenda. Mutufu laba wenfaanana nzenna. Abampitako be baseka. Nakomawo mu nnyumba ne ngitunuulira nga yonna enzimbiridde. Nalowooza buli kimu nga buli kye ndowooza kyenkana ggulu. Mbadde nkusaba okomewo. Nze sinabagaana kuddawo bwegiri. Naye nange nina ebintu bye njagala nze ng'omuntu. Bintu ki sweetheart? Bwe tuba baakuyingiramu akababiri, neetaaga kiro z'ennyama 5 ku lusooka. Kilo z'ennyama 5 nga tuli babiri. Neetaaga dress 2. Neetaaga n'enkoko. Enkoko nja gireeta. Nja genda wali ngula ebifi. Ate bantereko emboga eyo nyangu nja gireeta sweetheart. Namba ennamu. Ennamba? Namba. Nene essimu ngikuwe, njagala essimu empya. Simu ki baby? Njagala iPhone. Baby, it's okay. Nja bireeta. Kuba kyensinga okwagala. Nsonyiwa sweetheart. Cyangwa mpe kuaga ntegere nti nonsonyiye baby. Webale nnyo webalire ddala kikwano. Kwagala nnyo baby. Oh, mulungi wange, mulungi wange. Ogamba otya? Olaba muli bulungi. Bitambula bitya? Si bibi. Nkulaba oli ku geemu oyagala geemu tasha oyagala geemu bata. Naye ng'ebyo bikyali awo. Nkooye ebitagambika. Ate okukuwa kwali badde awo. Enjala ennuma. Tasha enjala ennuma. Kansubire wafundyeko okulya palo. Aha. Naye nnyumira. Wano meka zolekawo. Olyoka otuuke ng'onvevengerako nsaba emmere simanyi enjala ennuma nkole nti. Neesonyiwa nsanze nze ndi mukufu. Osanze nina ku geemu yange tonkubya neesonyiwa ndeka. Tasha. Tuyina olusuku ziizo iika na iika. Mulimu obunyaanya buno obunyaala. Mulimu obutooke. Mulimu obunyaanya buno bumalaaya. Mutegera bulungi. Mulimu entula. Obale tusobola kubeera lwaki togendanga mu lusuku n'otema emmere? Lwaki n'oteekako obunwe? Oyagala kunzisa njala. Bwe wali ompasa waleeta mukozi. Waleeta mukozi. Kati tolina kufumba toli mukyala wange. Bwe wali onzije ewaffe tewaliyo nnimiro. Gwe wagenda okulaba ettaka lye twalina lyali ttono tewali nnimiro. Naye wansanga nkulusanye. Gw'osuubira tetwalyanga. Kuba waliwo ennimiro. Kati olwo. Nze ntandika okukeeranga mu nnimiro ngende nnime. Kuba nenda ayagala kulya. Kirungi ongambye mulimu emmere si kyo. Oyina emikono. Oyina n'amagulu kkirira. Tomalira budde neesonyiwa. Sikutegeera okuva ku Krisimansi okyuse. Kansooke nkubuuze ekibuuzo. Muli weewulira ng'okyali mukazi? Abadde ompita ki? Weewulira ng'okyali mukyala Mawanda? Abadde ompita ki? Tunuulira. Nja manya oba ndi mukazi oba nedda. Kati ate gwe gwe nandikibuuziza n'ekyo ekibuuzo. Oli mukazi, oli musajja. Ekimu ku byo. Nyambo kati oyagala ntandika okwefumbira. Kyoyagala ntandika okwefumbira. Kale. N'omutunuulira. Nze muwala w'omugagga ngende mu nnimiro kufunira emmere olye ofumbe bambi oyagadde ate weeyagadde luno n'omutunuulira
konna kagenda kamalira budde. Chali. Joli. Ugamba otya baba? Jendi. Oli bulungi? Oli otya? Jebale. Kale nawe. Baba. Nine kindisa speed. Naye amagato nga gasusiza soko imire wali katono. Nga tumanyi tambuza kagere. Soko dira. Tambuza kagere baba akafufuko. Ngwani badajjamu engatono oyingira. Ojago sigenda kuyingira. Togera kuyingira. Katogeremu wano kale tuogerere bale. Mawanda. Baba. Ekikutambuza mu kasana kirabika kikulu. Uno musana go. Simanje kugenda okubeera naye baba nyinamu obuzibu bumu. Oti buzibu ki? Omukazi ayagala kunoba. Omukazi ayagala kunoba. Manya kasente ngabo manyi bakavuze mu kasimondo. Mwe mukuba baki? Sinamukuba. Ensonga eba ku Christmas yakago. Olwokuba saasobola kugula wadde kakoota k'ennyama. Ekiri wali takyanterayo mazzi ga kunaaba, takyanfumbira mmere. Christmas yafuuka Christmas. Nengamba kangendeko ewa Chali. Obadde oyagala munone mutwale. Chali ateeka kummanyira naawe. Ekintu kyenjagala kikutegeeza kikyannemye okugenda. Okimanyi bulungi nnyo Chali. Owola abantu abalaba otamanyira kumanya nenze ndi mukwano gwe. Njagala mpoleyo emitwalo aga. Waakiri n'olusooka mugulire ku nnyama naye omukazi agenda genda. Oyagala nkuwola emitwalo abiri. Abiri gokka ngenda gaza. Oyagala kugula kilo z'ennyama abiri. Omwaka. Sigenda kugula kilo za nnyama abiri. Omukazi yampa amateeka. Nangawe banalemererwa okubeera nga ngula ennyama ku Christmas. Kulusooka kyayagala mugatta. Nina okugula kilo z'ennyama ezi. Nenge wakati tubeerawo babiri n'akaana. Naba nyina omugulire dress empya. Mukyalina olugendo lw'okukola ennyo. Mbabuulira Mawanda. Chali. Kuba ono gwe nawola ssente nkyasimba kaggo okumubanja ssente. Ane tewawola. Lwogenda n'apalapalanya. N'atera kugenda kutetenkanya kwesasula nga nze. Tewawola nze Chali. Nze Chali omanyi ndi musasuzi. Mawanda. Muganda wange taasa amaka gange. Olinaawo omusingo gwonna. Chali nze mukwano gwe naawe otansaba omusingo. Wabaawo omusingo. Tusobola okutetenkanya bwe tunaakikola. Nze saagala ngobagane naawe misinde. Bwekituuse nyinamu obutebe bwange obwasofa obumanyi nnyo. Nsobola obbukuwa. Kuba nze manyi mu wiiki emu nga tuyingidde omwaka omupya. Ngenda kuba nkomezaawo se. Ku butebe ogattako ki? Ate waliwo ki oyagala nkwenda ka TV kange ka 14. Bw'ondaba ng'omuntu agenda okujaga. Sokoleke bw'ogatta obutebe obwo n'ogatta n'aka TV. Tuba tusemberedde omuwendo gw'oyagala. Toyagala emitwalo abiri? Emitwalo abiri kokka. Mawanda ze wakyali amuwole emitwalo abiri agenda alye ku nnyama. Kati omanyi ky'ogenda okukola? Ojja kudda wano olw'eggulo. Kaŋŋambe mu bufunze ekomawo akawungeezi. Akawungeezi opese? Nze njagala nve wano mpite mu bbanka ndabe. Naye waliwo n'omuntu omulala alina obusente bwange. Banka bwensanga ng'obudde bunkutte oli ajja kumpa ssente kati gwa kawungeezi gyange. Soka kati kawungeezi nkomewo. Mbeera shuwa Chali. Yitirawo nno ne ssente. Neyanzaba. Ojja kwebaza nga omaze okukwata mu ngalo ki ettu. Naye Chali baba tonvaamu. Genda otegeko omusingo gwange. Tonvaamu amaka gange. Ssente ozimanyi munaye ssente enkozi. Ssente ye. Kale Chali ngenda koma. Ojja koma. Neyanza. Naye tonvaamu Chali. Nze neesiga. Kale neyanza. Beewola ssente za kulya. Obutategeera obuli mu bantu n'omukasimondo bukumalako n'ebyewungula. Oli ayagala emitwalo abiri agenda agula ebyokulya. Omuntu alinamu ku bwongo agamba mpole nina ka bizinesi ke bambalidde kajja kunkolerayo amagoba bwe gati. Naye era abatategeera bawasa basiru bannaabwe. Kati ye yakyankalanye ayagala Christmas ye bagimuwe lwaleero yadde yawedde. Fadi olusooka dayagala lumuyiteko kale njamuwa be bantu bafu. Nabana kunywa ku mazzi. Obwedde obuyisa buli wala engeri gye mbadde ntawaana ye nga temwagala temunywa mwamaze dda. Muganyi n'okuganywa. Mwana obutalo bulala yanguwa. Otyo webale okuziwa amazzi webale kulabirira gusembye tuzitwale nga zikkuse. Okulabula kwaggwayo. Salinte musajja salinte. Oze kutwala mpezange. Obusente buno bwogamba buno obutalimu bwe mwana wange saagala nsooke kukuba. Bwe mba nkuwamu akatibwa akatono leka ndi mu bizinesi. Saagala kumanyira ku bugagga bwange. Saagala gwe bakuguze buguze oba akuguze. Omulula tugende. Gwe bakuguze buguze.
ono mundekere sumulula tugende. Sino zikulamya okulya. Sumulula tugende. Nabya tukamuzira. Ababbi babeteza. Ababbi batya. Tujja tugende. Muli kabbi mubeteza nge. Tugende. Sajja ko mubera ko bakule. Tugende. Twala tugende. Sente zange zikola. Topita mu bibi. Oli mubyole ng'olutolwo. Ente zange zonna okuzitwalira obwerere. Kuno omusente zange muwamboga sente zange ezo. Sente zikola amagoba zizaala. Tetuleka n'eyembwa. Polisi. Ente bbiri ennamba ng'ozitwala otya. N'embwa girete wakiri enakuuma awaka. Otwala otya ente zange. Ate embwa ogitidde bikinze nte olaba nzitidde. Embwa girete yiiyo tugende. Eruma bosi. Va muzanyo leeta embwa tetulina kyetuleka wano. Ente nnamba n'otwala ente bbiri nnamba ku busente obusente. Omulala musasulanga Oli abantu. mubbi bubbi kyekyogeeza okubuto ate gwe baba bakulese nga okusasula. saagala kunzanyira ku byange ngenda ku polisi Olemerera okusasula. ku polisi kakati gye ŋŋenda bezange mujja kuzizza nze temunepankirapankirako nte zange mmanyi gye nazijja nte zange Olulala okusasulanga abantu. mukazi bwaliro luno ŋŋenda ku polisi Ebikolimo by'enkoko tebigenda kujja kaggalawo kyekyogeza okubuto Eno bagambe ekyali yazitutte. Genda owaabe. Genda owaabe. ezange mujja zizza tekikuteesa okukofiira ogwo ku maaso weebika bubbi bwerere ogubuto ogwo ogukuli nze temunzanyisa wadde ndi mukazi ezange entojja zikomyawo wano ng'ojja oyavula nze nkubuulidde nze sizanyirwako wano kasimondo nze buli omu ammanyi saagala kunzanyisa obusente nojja n'otwalamu ente bbiri nnamba ozimanyi gye nazijja omanyi sente zaazeezo ogwofuna bya bwereere saagala kummanyiira olwaliro ŋŋenda kukulaga kati nzirayo ŋŋenda ku polisi kati olwaliro ojja kungwako